njagadde mutegere lwaki Honorable Segeri ya Muhammad ali mukomera. Olwatuuka Honorable Segeri ya Muhammad musajja musiraamu ngayingira ebyobufuzi gavumenti byote bibyo bya sente entono bya sente nyingi munnange ngasinkana mukwano gwe oba gwe yaleeta mukwano gwe gwebaita Hamu Kigundu oba ngumita Hamu Kigundu Amis Kigundu ngamugamba la Haji njagala mukono gwo kubanga ngenda kwesimba one njagala funding oba njagala kunsponsoringa sente ezo njazi kudiza ngamazo kola ki okuterera Hamu kye yakola ngatandika okupoka omusimbi ngagwa Segeri ya Muhammad nga Segeri ya akola byayina okukola nga munabya bufuzi. Unfortunately kabaka katonda nga mujamba nga Segeri ya ayitamu Hamu Kigundu sente zino teyaziwa Segeri ya nga mbuli anti sente zina azimuwa ko kikuku kintu ki iya muwanga bu sente Segeri ya nga akola byayina okukola nga munabya bufuzi nga biyitamu olunaku lwatuuka nga sente zaakyo muleeti nze Honorable Segeri ya nga amala okuwangula akalulu bw'amala okuwangula akalulu Hona gundi Hamu Kigundu Hamis aita Segeri ya amugamba jangu Segeri ya agenda sinkana Hamu nga amugamba munnange nno manyi nti nina gwe njagala nkutwale olina gwe olina okusinkana tubeke ensonga ze twogera ku bintu bya sente kumbe batwala Segeri ya ono nga bamutwala tamanyi bamutwala mu motoka gye bamutwaliramu mwalimu ne Muhammad Nsereko eyeyitamibwa Parliament wa Kampala Central bamutwala nga bamutuusa wa Muhoozi Kanyirupama nga Muhoozi Kanyirupama muganti sente zobadde bakuwa okukozesa zibadde zange naye sente zino sikyazeetaaga kubanga nyingi kye njagala onkolere ekigambo kimu kiri bwekiti njagala onkolere mission emu Segeri ya nga bambuuza mission ki nga mugamba twetaaga tukuwe mission nga yakujja obulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Segeri ya yennyini gwe bagamba okujja obulamu bwa Ssentamu Segeri ya nga asooka afaako eddakiika abasajja baategeera nti Segeri ya tagenda kukola kintu kino ekituufu Segeri ya yetasobola kutuusa bulabe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga abadde ebbanga ddene nnyo nga mukampeyiningira ate nga mwagala mwogera nga president we era asinga bangi abataayaaya munnange ekiseera tekyali busa Segeri ya Muhammad ng'akola ki nga alinnya agenda e Netherlands gye agenda mu biseera ebyo nange baali bantadde emabega emitayimbwa emikono gigitawumira muwemba Segeri ya bwatuuka e Netherlands yali agenze mu ssimiro bakola mikwano gye bwe yawulira amawulire nti bankutte naye n'ateekamu amaanyi ge naye Katonda nga bwatali antu katonda nga bwatabana na programu ntufu kubanga iya amanyi ki kirigenda okulibera wencha munnange Segeri ya olwava e Kampala nga agenda Netherlands kumbe Muhoozi Kanyirugaba n'ekibinja kye kyaba mafia ne bategeka okutandika okusaanya oba na Uganda mu district ya Masaka n'okuteeka entisa mba na Uganda nga bateka obijambi ya group eno ya Muhoozi naye ng'edumibwa omusajja gubaita kale kale Kyezi Kayihura nga batandika okusaawa bannayuganda naddala abantu abayinza baba e Masaka nga batematema okwagala obattamu abantu abayitiri bere batta munne nga balobasaawa nga banoonya ani gwe bagenda okikwasa bo nga bagaka tugenda kiteeka mu Segeri ya Muhammad munnange musajja mukulu teyamanya mission ki eyaliwo omubegaawo Segeri ya nga ave Netherlands ng'akomawo e Kampala olwali okutuuka e Kampala nga bamukwata bamugamba nti gwe ne Ssewanyana mwe mubadde emabegaawo okukola ki w'ebijambiye bino ng'amukwata nga bamussa munda mu kumussa munda bamuwa condition nti twagala oveeyo olumize Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yali emabegaawo okutema abantu bano n'ebijambiya era n'akabinja ke akabayeekera Segeri ya Muhammad omusajja omusiraamu ng'agamba kafuuwe sisobola kulumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga bino tabimanyiiko naye kennyini bino sikola ki sirimanyi era nga Segeri ya akola ki agaana nga wabeerawo akavuyo akaaliwo nga bazanyisa maama omuzannyo maama omuzannyo nga gumulemerera maama nebagezaako muwa sente ne statement azikole bate Segeri yalezigaana essaawa zino we twogerera waliwo obukwakulizo baagala okuwa kya Segeri ya Muhammad asobole okuba nti bamujja mu kkomera naye ng'omuzannyo guno nagwo munene gutya nabagamba nti ekigendo kya Museveni kyamutwala ekkobo waliwo ebintu bingi nnyo bye twamusuuza teyagenda embwa anoonya ADF wabula yali agenda teekayo obuyinja bulumirize nti bukolagana Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akwata omusajja wa Katonda Museveni emabega w'emitayimbwa era mu kintu kino kyenyini condition donors nze ngambye nti bagambye Segeri bwaba asobola okumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu nti y'omu ku bantu abali emabegawo obuyinja obuli ekkongo bwabayeekera bw'anaava n'asobola okukyogera basobola omuta abaana batakyogedde then tebasobola muta naye nakino baagala kuzzaamu nnyina asobole okukiisa omwana ono okukola ekintu kino Segeri kyagaanye era kyenva mbagamba nti yenna omuntu ali eyo njagala okugamba salira nnyo Segeri ya Muhammad ekintu kye yakola kya buzira nnyo abantu abasinga obungi asobola okwewussa najja n'agamba nti nze munnange kasita neefaako bumu kanyede nkola ekintu kino Segeri yagaana okulya mu Robert Kyagulanyi Ssentamu.